Owekitiibwa Lwasa abadde ayogera ku ssomero lya Kabojja International School nga basiibula abayizi oluvannyuma lw'okumaliriza emisomo gyabwe egy'eddaala erisooka. Akubirizza amasomero ag'enjawulo okulaba nga tebeemalira nnyo kusomesa bintu bya mu kitabo byokka, wabula bagabanye kyenkanyi eby'omu kibiina n'eby'emizannyo abaana basobole okuganyulwamu era batumbule ebitone byabwe. Kubiriza abazadde baffe mwenna okulaba nti ebintu nga bino mubigendamu zino extracurricular activities tezitwala budde. Omanyi abazadde abasinga balowooza nti omwana bw'akola bino ajja kubeera bw'ati, bw'anaakola kino ajja kubeera eno. Naye tubakubiriza bamanye nti amasomero galina programs. Abayizi bazannya omuzannyo gwe bayise Dajjango nga guyigiriza abaana okukolera awamu, kiyamba abaana okutegeera amaanyi gaabwe bwe gasibuka. Abayizi bano boolesezza ebitone mu ngeri nnyingi ate ennyuvu okuzaama. Engeri omwana ajjayo talenti y'endala. Waliwo abaana badde bakuba gita mu balabyawo, ebyo byonna byetaagisa omwana n'alaga ku the other side. Naye omwana bw'omuleka ayinza okubeererayo n'olowooza nti anaasoma busomi. Kale tubakubiriza abazadde muwe nnyo support eyo tubadde twagala egende ne masomero amalala. Abayizi mu ssomero lino abagoberera ensoma eya Cambridge beebazizza nnyo abasomesa baabwe olw'okubasomesa obulungi n'okufaayo ku bitone byabwe era bwe batyo ne basuubiza okubeera ekyokulabirako eri bannaabwe abalala. I'm in year 6 and yay, we've just left primary. I'm so happy. We're going to high school now, year 7, and this whole act is like amazing. WBS TV yogeddeko n'omukulu w'essomero lino era n'ategeeza nti bagenderera nnyo okutumbula ebitone by'abaana kubanga mu nsi omwana aba alina okuba ng'asobola okujja mu mbeera yonna gy'aba asanze. Wano wasinzidde n'akubira abakulu b'amasomero amalala omulanga okufuba okulaba nga batumbula ebitone by'abaana. Olive Namlindwa, WBS amawulire. Abaana tubayigiriza ekyenandiise okubeera creative oba okuyiiya. Naye okuyiiya kuva mu kusomesa mathematics, English oba okubala oluzungu n'ebirala ebigenderako. Teeka kusomesa creativity.